Wako mbabuzaako everybody who is watching. Mwebale nnyo, mwebali eddala. Ndi ne winner. Time check 2:53. Ntegeddeko nti okulonda kukoma ssaawa 9, esigadde eddakiika 7. Okusinziira ku vibe n'essanyu eriri wano, kiraga nti oli muwanguzi. Congratulations. Thank you so much. Bannaye, oyise mu biki okuwangula akalulu kano? Bibaamu, bibaamu. Bantu kukuba bikono, bagamba bano oyo celeb tajja mmalako. Ah, ajja beerabira nga mumaze omulonda. Ne beerabira nti abantu abamu ku ffe ekintu tukiyingiramu si lwakubeera nti twagala mayinja. Kubanga agasinga tugakoze. Mugalina. Kale okoze Banaye, nga nkoze linnya era nga nkyanoonya linnya. Bannaye, okoze erinnya. Bwebyo Uganda. Tewakebeddeko trending? Abaana. Kwabaddeko Umcat School of Journalism, eyo byenjagala gyensomera. Trending? Naye wabeereyo ettutumu. Nalabye Victor Ruz, nendaba baba yenyini MC Kats, nengamba bannaye, MC Kats ekintu nga kiri ku level ndala nnyo. MC Kats akuyambye mu kunoonya akalulu? That's what friends are for. Ekya friends Namwe mufune kijjewo. bakyali. Teekawo ekintu Namwe ekituufu, mufune si friends. bakyali. Okay. Eh, namwe mufune bakyali asobola okubabeererawo. Okay, okusinziira ku kyendaba, wali okulabala akalulu kulabika kugenda mu maaso. Bwe kiba kikyuse bwe kiti Tekisobola. ne bakakwatamu bwe bati. There is nothing like by example. Eh, these are journalists. The journalists bebeereramu, bro. I know. Kale nga tuwunzika, today is World AIDS Day. Yeah. So abawo nga tetukyogeddeko, sembera atukyogereko bulungi nnyo.